Maniriza abalungi abajiraba abajeekomeddeko YouTube channel ya feno omupya nawe omukadde tewerabira kubanga usubscribinga na kubanga olikinga na kusharinga video zaffe. Jukira nti channel ya feno wano sharingira amagezi mu byokuzimba ebituzimba ebyobulimi na byonna byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga ya Uganda. Nawe ayagala okwekulaakulanya oli mu kifo kituufu. Amannya n'eddoboozi Jordan Kasule anze aze okubanga nkuweereza ku lunaku olwaleero tugenda ba tutunuulira quotation ey'okuzimba ennyumba eya 2-bedroom house. Ennyumba ya 2-bedroom house, jjukira nti kya mugaso nnyo okubanga ofuna embalirira n'okubanga omanya ssente z'ogenda okubanga kozesa ku material cost nga tonnaba kutandika kuzimba. Kikuyambako okubanga weetegeka bulungi n'okubanga weewala double work oba weewala okubanga ofiirizibwa mu prosesi y'okuzimba. So tulese ennyumba eno eya simple 2-bedroom house. Ennyumba eno twagikolanga eyina sitting, dining, eyina shedi ey'emaaso ne shedi y'emabega, ne tugikolanga eyina bathroom mu main bedroom ne bedroom eri endala, yote eyina bathroom. Wabula nga bedroom eri endala twagitaddemu engeri yaka bathroom oba washroom, ng'eno sharing washroom omuntu ali mu ddiiro osobanga okikozesa nga bw'olaba ku plani yaffe eyo. Ennyumba eno ngenda bank twala butereevu ku material cost gwe twakozesezza ne ssente ze twakozesezza okubanga tuzimba ennyumba eno okuviira ddala ku foundation okutuuka ku plate level. Yes, tutandise n'omusingi. Omusingi twakozesezza emitwalo 10 okuseetinga ennyumba eno, ne tukozesa emitwalo 300 okubanga tusima omusingi guno eno n'okuguseetinga okuviira ddala wansi mu ttaka. Jjukira nti mu emitwalo 300 guno kuliko ssente ezagula matiriyo weetaaga okubanga osima omusingi. Then ne tugenda ku seminti. Seminti tulina ka blinding twakozesezza ensawo 5 zatumalira ddala bulungi nnyo, ne trip emu ey'omusenyu. Ka blinding yake kakana kkooto ke tusookayo wansi nga tetunnaba kubanga tutandika okuzimba mu musingi. Ebisenge twakozesezza bloka twakozesezza bloka 10,000 nga buli bloka twagiguze nusu 300 1,200,000. Netukozesa seminti twakozesezza yo bags 2,500 nga buli bag twagiguze 300,000 zatumalira ddala bulungi otuuka ku plate level. Netukozesayo omusenyu twafunyeyo for trip emu yatumalira ddala bulungi. Tufuna ne plaster strip emu eya forward nayo yatumaze bulungi. Twaguzeyo ekigogwa, ekigogwa twaguzeyo rozi 2 ku 5,500. Sorry, omusenyu sandi twamuguze 300,000 then plaster sandi tumugula 225,000 katale sawa zino. Ane tugenda tugulayo emiti twaguzeyo emiti pieces 2 gyatumaze bulungi nga buli muti twaguze 10,000 8,000. Ane tugenda tugulayo emisumali twaguzeyo inchi 3 ne inchi 4. Ku inchi 3 ne inchi 4 twaguzeyo kilo 4 nga buli kilo twajiguze nusu kakaga. Netugenda tugulayo amayinja tukagana tubakozesa neno nga tuyiwa enkokoto ya waggulu obanga tusiba kye tuyita emitayimbwa waggulu ku plate level. Enkokoto twaguzeyo emmotoka emu trip nga ya 200,000 yatumalira ddala bulungi. Netugulayo emitayimbwa nga twaguzeyo pieces 2,500 egya 12 nga buli mutayimbwa saagu zino katale guli 1,412 awamu nekituwa 1,500,000. Netugulayo binding wires, netugulayo ring wires kilo 2 eza binding ne kilo 17 eza ring wires. Netugulayo emiti oba timba. Yes, timba twaguzeyo 2, twaguzeyo pieces 2 nga buli piece ya timba twagiguze ennusu 8,800. Jjukira nti emiti gyali nnyemuko. Netugenda tugulayo emisumaali twaguzeyo inchi 3 ne inchi 4 kilo 8 ku nusu 6,400. So oyo material
bwe twakoseza okuba nga tuzimba akayumba kanino aka simple 2-bedroom house okuvira ddala wansi okutuuka ku all plate level. Jukira nti gwe ayagala okuzimba kyandibadde kyamakulu nnyo n'oba nga wetegeka nga tonnaba kutandika kuzimba n'obuuza ku bakugu ne bakuwabulamu nga tonnaba kutandika kuzimba. Yes, video edda kungenda banku wa material cost bwe twakoseza okuba nga tuluufinga ennyumba eno nga w'ogiraba. Amanya n'endoboozi nsigadde nze Jordan Kasule, mubeere bulungi, mwiraba.